God gave them a baby. I remember the other one. Sang for us a song which was like a TDD. Well, see, my heart has changed. Bwetunula gye wansikya abalala gye wabaleka onwanira entalo abalabe ze baleeta kale nga newe bayimuka nga Mukama w'oli sitya sinsonga wadde nga sirina maanyi naye gwe Katonda gwe nsinza oli w'amaanyi ssebo sinsonga wadde nga sirina ssente kuba gwe Katonda gwe nsinza ensi yo yiyo kanyimbe jibuse erinnya lyo Yesu Mukama otalize nandibadde ttya na bino byonna Mukama ebinnuma bitwale abalabe bange bajjeko olukongolo. amazima ddala kimanyi ti Mukama omanyi ntunula gye wansikya abalala gye wabaleka onwanira entalo abalabe ze baleeta kale ne we bayimuka nga Mukama w'oli sitya Bagwe Katonda gwe nina sikanyi Come on, get a man, so yeah. Get a mass. Kagani. Oli mufunzi. Yogera kuzina. Ogambye oli muki? Okay. Kati ko muyimbi yimba. Okay. Bano bakafiirwako omwana waabwe. This group, they have just lost their kid. Ono omukyala yali mu kanisa wano. I remember this woman was n'asaba nnyo Mukama amuwa omwana. Prayed God gave her a baby. N'amuwa omwana. God gave her a baby. Sijjukira mwana bbanga lye yayina. I don't remember the age baby had. N'ava bulamu bw'ensi. And he passed on. Kibadde kitutte ebbanga ddene. He has been like quite a while. Simulaba. Without seeing her. Naye nga mujjukira. When remembering her. Yayimba akayimba olunaku lumu ke bayita yirira yirira. Kwe mujjukira. Which all of you remember. Mu lulimi olw'ewaabwe. In their own language. Let a microphone. Iterisemo totolesa nti tetulina madaala katuuti. Obabuka bubuusi. Mukama yeebazibwe. Oli otya? Kiki ky'ayagala Yesu Kristo akolere ekiro kya leero? Yogera ku microphone n'amaanyi ekyetaago kyo. Saba Mukama ampa omulimu n'omwana wange amuwa omulimu era tutudde wakati tukole.
mutudde waka mwembi temukola kati mufuna muti ebyokulya Sego yakaviwako omwana kibibambi etukuzaamu amaanyi Katonda yakuwa oli agenda kuwa obulala mu linnya lya Yesu kosi gwani nnyabo Mbagumba praise okay ni omulundi oguddako ogezaako okozesa eddoboozi lyagula okuwulira obulungi ku microphone katuliza omwana yegwe mwami woono waji iye tugenda basabira omukisa gwamu kikyogera Mukama akolere aganwanira entalo zo nnyingi omubizi asindika mpe n'omulimu ntalo ki z'olina entalo nazigamba nti kati tuli mu maaso ga Mukama ekyogenda kubeera n'obujulizi tulina abooluganda bangi abajja osigala nga babuuza ki Katonda ki yamukolera tetwamulaba tetwakitegeera ensonga zino zikkirizibwa kiisa ku muzinda kuba akamwa kajja kuziba akamwa kaziba bw'ozoogerako akamwa kaziba entalo eziri mu bulamu bwo bw'ozigezaako zoogera mwaguziba zo nzibu naye Mukama agenda azikakanya kuba nkiraba Katonda omulungi entalo eziri mu bulamu bwo bwazoogera akamwa kakola ki